We came to visit Paul in Mukono district, a solution entrepreneur growing coffee and as well rearing local chicken on a free-range system. We are excited to take you through the next journey of his solution. Amanya gange nze Kabwama Paul nga ndi mulimi nsangibwa ku kyalo Kawuna emugombola y'Empata Mukono district. Ndi mulimi nnyo ow'emmwanyi ate mu byennunda ennyo nunda enkoko, so neesanga nti ebintu bino bikwatagana. Okutandikira ddala nasooka natandika n'enkoko 3, enkazi 2 n'empanga 1. Kati mwe muvudde enkoko ezo ze nnina. Olwaleero nina enkoko kati ziri mu 108. Omuwendo omunene gwe nali mbaddeko wano n'enkoko ku faamu zaali zibadde enkoko 405. Naye nga mu maaso ate eyo njagala ngenda kutuuka naddala omwaka ogujja nteeka okutuuka mu nkoko eziwerera ddala nga nkoko waakiri 50,000. Kati nayagala mbenga emmwanyi bwenzaanika, kati nga bwenzaanisa awo antwala ku kyuma n'enkubisa n'entunda kase obukuta n'embukomyawo. Kati obukuta embukomyawo n'enteeka mu nkoko. Kati enkoko neziba nti zisula bulungi ate ngeno weziteekamu kalimbwe manure. Kati manure oyo ate nemutwala nemuzaayo mu nnimiro. Kati emmwanyi ate nezikola ki? Neziba nga zinyirira bulungi. So kyekyo lwaki nsobodde okulima emmwanyi okumala emyaka kati emyaka giringa mu 12. Naye ate enkoko zo maze emyaka 8. Obukoko nga bumaze ennaku 2, kati oleeta obutiba buno sayize eno entono obukoko mwe butandikira okulya. Tukozesa akasuwa kano sayizi ntono. Naye eri oba okagula tekabeerako waya zino. Naye kati gwe okaleeta olwokuba oyagala kawangaale olina okukasibamu waya ekakola emyaka. Wano neweekaatika tekasobola kwatika. Ensawo emu ey'amanda osobola gikozesa emirundi 3 ng'okozesa akasuwa ako akatono. Osobola okukozesa briquettes. Briquettes tezireeta kikka. Briquettes nnungi n'okusinga ku manda. Ono rice bran olaba alimu ne bugrain. Eno concentrate gy'otabulamu mwoyo bland ng'oteekamu otunnyo tutono. Kati ekiri mu eno concentrate nti ebirungo byonna bibeeramu. Mubeeramu protein, mubeeramu vitamins, mubeeramu byonna fiber, zibeeramu buli kimu ekyetaagisa enkoko okukola obulungi. Obukuta bw'emmwanyi bwe tukozesa mu nnyumba y'enkoko kwegamba okusobola okuggyayo ddala omuganyulo gw'okulima emmwanyi. So emmwanyi tekoma kugirima kwokka n'ogitunda, naye na buno bwe tumala okukuba emmwanyi buno obukuta tubukomyawo ne tubuteeka mu nnyumba y'enkoko. Mu nnaku zino esooka kyetaaga okuba ne glucovate ono alimu glucose ate ne vitamini. Obukoko buno obuba bukyali buto omanyi buba kale nga tebunnaba kumanya kutegeera nti gano mazzi agali mu drinka muno. Era ffe wano tulina obuyinja bwe tuteekako tuti
obwoza bulungi nnyo ne butukula. Kati akoko we kajja tekatuukira mu mazzi butereevu, katuukira gana amayinja gabugaadinga. Kati nako we kajja kati kateeka wano omumwa ne kanywa. Olina okakasa nti amazzi g'otabudde agagenda mu buluuda obukoko bwe bugenda okunywa gaba galina okubeeramu glucose. Lwaki tuteekamu glucose? Obukoko bube nga bufuna amaanyi. Buluuda eno obukoko bumalamu weeks 2. Oluvannyuma lwa weeks 2 tuba tuzireeta muno. Kati muno mwezikulira okuva ku weeks 2 paka ku myezi 2. Zo zibeera eri zokka, tezeegatta na ziri enkulu ddala. Kati zifulumamu ne zigenda ne ziri omuddo ne zoota omusana n'okuyiga embeera ya wabweru. Kati oluvannyuma tuzijja eri myezi 2 tuzireeta eno. Kati wezitandika okubeera ne zino ate ziyisaawo emyezi emirala 2 ne zitandika okubiika okukekema. Kati ku myezi 2 kitundu ne ziweka zibiika. So kitegeeza enkoko okuva zino okuva ku lunaku lumu zimala emyezi 4 n'ekitundu ne zitandika okubiika. Kati mu biseera bya Desemba mba nsobola okufuna obukadde obuwera n'obusatu ne Easter. Ekinkuumidde nga nnunda enkoko zino y'ebbeeyi y'amagi. Tray y'amagi ey'enkoko zino egula emitwalo 2. Era gye bujjako ndowooza mu mwezi nga gumu n'ekitundu ngenda kuba nsobola okufuna tray z'amagi eziweranga 5 waakiri olunaku. So tray 5 olunaku egyo gye mitwalo 10. Kati omwezi sobola emirundi egisinga mbadde nga kati ntunda zino kati zendaba nti zikuza enkazi n'empanga. Naye nga ntunda mbadde omwezi nga sobola kale okutunda ng'enkoko katugambe nga oba 30 omwezi ku mitwalo 3 gye mitwalo 9. Capital kitegeeza magezi. Oba n'amagezi ye capital yeemala. Amagezi n'obunyiikivu n'amaanyi go ye capital esooka. Kati gwe omuvubuka kusalawo n'ogamba kiki ekinantwala mu maaso. Nsomesezza abavubuka abawerera ddala nga waakiri 6. Ekikyansinze okunsanyusa mu bulamu bwange kwe kuba nti okola ekintu ng'okyagala. So okulunda enkoko n'okulima emmwanyi bye bintu kugamba ebyafuuka ekitundu ku bulamu bwange. Nti mbikola nga kugamba mu kwagala okungi.